ba migrants ababadde badduse ngabagala okulaba nga bakrosinga okudda mu ggwanga erya America. Ekyamazima amawanga mangi si mu Africa moka nina amawanga malala na ddala kati amawanga agali mu bitundu ebya bagya Honduras, ekitundu nga Guatemala, El Salvador, Ecuador, amawanga ago gagenda maso n'okufuna obuzibu olw'embeera y'abantu nti tebali bulungi mu bitundu ebyo. Kati bafuba okulaba nti badduka okuva mawanga ago okuyingira waakiri mu ggwanga erya America okusobola okulaba nti bafuna obulamu obulungi. Kakati abasinga obungi abakola omulimu guno babamu baddiira. Kati bafuna bitwaka ebinene ne batekamu abantu nga babapanze. Kati mu kubapanga bwe bayita ku borders katonda nga abayambye okwakana nga abantu babatwala. Omwaka oguwedde waliwo abantu nga 34 abali nga 53 abantu abasangibwa mu tracker mu America nga bafudde olw'ensonga nti abaali babaddusa batuka ekiseera nga tosobola kubaako ngeri gye babayisaawo ne babalekamu bo ne badduka ne bagenda embeera netabuka. Ku mulundi guno bano bwe bakutenga bali mu tracker basanze bakyali balamu olw'ensonga nti tracker eyo yabadde erimu bulungi ventilators nga embeera temperature si eyinza okuba okubajja mu bulamu bw'ensi eno. N'ekyamazima kiri nti waliwo kati abantu abalina enteekateeka ez'okukola omulimu ogwo nga bwe bafuna ssente afuna kitraka kye n'akitereeza bulungi n'abagamba nti nze mbayisaawo. Wamu basobola okuyitawo olw'ensonga bakozesa engeri y'enguzi ey'enjawulo naye wamu bigaana. Kati mu kugaana bo badduka era bagamba nti badreva ab'emmotoka zino ne kusaawa tebalabikako tebamanyiwa gye bali naye nga balese abantu okubeera mu mbeera eyo. Nzira yo amawanga agasinga obungi wano mu Africa n'ewalala tulina obuzibu bumu nti abantu bagaana okufaayo ennyo okuyamba abantu baabwe. Eggwanga omuntu aliddukamu agende ewalala ng'oboolyawo gy'asuubira okufuna emirembe. Tulabye abava mu ggwanga erya Libya abaagala kugenda mu Italy. Abantu abo ku nnyanja tebasukkawo ne bafiraawo. Abantu bangi bava Uganda bagenda okudduka bagende South Africa naye embeera nayo si nnungi. Abantu bava e Brazil okutambula okugenda balabe waawo bayinza okufuna obulamu obulungi naye ng'oluusi kiveera ku bakulembeze baffe ababa bakulembera amawanga ago obutafaayo n'okulaba nti basobola okutaasa abantu. Abantu okugezaako okuyiiyayiiya balabe embeera gye bayinza okubanga gye batambuza okuva mu ggwanga erimu okugenda mu ggwanga eddala basinkana obuzibu bungi abamu n'okufa bafa. So nga ate singa wabawo entereeza eggwanga ne limanya nti abantu bange beetaaga ki, nyinza kuba waaki, nyina busobozi ki, si butayagaliza bweyagaliza nga mmwe abakulembeze naye okulaba nti amawanga mugataasa. Ekitta abantu abo era ekigenda maaso n'okubabonyaabonya mawanga gaabwe bagaddukamu banoonye ekyoyinza okuyita greener pastures naye ng'obuzibu buva mu kuba nti amawanga gaabwe gye bava ate abakulembeze baabwe oluusi bagaana okufa ku bantu okulaba nga embeera yaabwe eya bulijjo esobola okubeera embeera ennungi. Kati bwe biri mu mawanga ago nga bwe nkutegeezezza abagezaako okudduka bave mu mawanga gaabwe bagende mu ggwanga erya America naye nga nabyo embeera si nyangu nnyo. Ate abamu olaba bava mu America bagala okudduka ate badde sayidi ze Canada nga mu America bigaanye oluvannyuma lw'okuba nti oboolyawo engeri gye bayingidde America ebeera strict nnyo ne balemesa ne basobola okudduka bagende mu mawanga amalala. Abava Mexico nabo bayingire mu America nabo bangi nnyo. Mujjukira Trump yagamba nti atakawo n'ekisenge okubalemesa okuba nti bajja kubanga baali bagenda maaso n'okukosa eggwanga erya America. Nabwe kityo ndoza obeera mukulembeze okufuba ennyo okulaba nti otaasa kiyinza okubaawo niba n'abantu bayitirivu nnyo okubanga basangibwa ate mu kitraka kimu olw'okugezaako okwagala okudduka okuyingira eggwanga erya America. Bwe tuvaawo ne tugendako mu ggwanga erya Uganda. Mu ggwanga erya